والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين ثم أما بعد أمتندو أمجه قال الله سبحانه وتعالى تزاكو أكسابا الله واشتبا بلنغ الساعة أكساسا نيمين بكو اشتبا محمد صلى الله عليه وسلم Onako lwa lero onako lwa kuna nga onako lwa lero nzeno omugenyi omukuru omugenyi omukuru insha Allah ajja kutwe yanjulira mu masa muganda mwe nze Muhammad Sulaiti Kalanzi nze omukyaza wo omugenyi aberenga atwe yanjulira insha Allah subhanahu wa ta'ala Nah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Oluvannyuma lw'okutendereza Allah subhanahu wa ta'ala nokusalira ku mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nzirako okweyanjula mannya Omar Sulaiman Kasule. Okuva mu association eyitibwa Jamiyat Istisharat al-Islamiyyah lil-Mirath fi Uganda. Ekibiina kibaita Association for Islamic Inheritance Consultation in Uganda. Tukola n'ekibiina ekyo era nga gye tukakalabiza emirimu gyaffe mugimu ku mirimu gyakyo kubeera nti kigayidinga ku nsonga ezikwatagana ku busika okulaga engeri ekiraamo gye bakikolamu okusupplying ebiraamo okuvaluinga properties okugabanya emmaali y'obusika n'ebirala bingi so abasobodde okuba nga ajeeyungako ekibiina ekyo osobola okugenda ku Facebook page yakyo Islamic Inheritance kyosaamu kyokka noba nga osobola okubafuna okufuna egimu ku misomo oba kugenda ku YouTube n'osaamu ekigambo Al-Hadiya ojja kuba nga weeyongerako okumanya ku busika inshaallah nam sheikh osangibwawa nam Nansonyiwa mbadde seyanjudde gye nsangibwa. Nam, mpangalira kawempe. Mpangalira kawempe. Era wenkolera emirimu gyange. Na ofisi wenkolera. Kawempe nga mugazi. Kawempe ku polisi bayita bwayise 2 na bukalu zoni. Mwe muli ofisi eyo. Mwe tukolera emirimu gyaffe. Inshallah. Kukasituka kawempe ku polisi wote. Awo wotuuse. Mashallah. Inshallah. Naam tubalamira kubanga mti Allah subhanahu wa ta'ala ngabe kiri nti nkola tusola kubanga tujibuka kubanga tujivako tuti Allah subhanahu wa ta'ala ngade tujja kuwasomira aya ya hadithi olwensonga nti wabudde mwezi utatumala ne insha Allah onako lwalero muganda wangono njagala beringa tuisi zambi idhnillahi subhanahu wa ta'ala iramba tegeza tugenda kubanga naye buli lwakona biiznillahi subhanahu wa ta'ala matugenda kutambuza omusomo ogwa ebyobusika mu luzungu inheritance mu warabu tushita tya shekhe al-mirath ebyobusika so nakolano inshallah tugenda kuyita ko mu introduction obenyanjula tuberenga tutambulira mu mbere so shekhe muganda wange Na ndi kusabye tutandike otuwanjulirire oboyanjuluze obusika twebuuza obusika kye ki nze kenyini nkyebuuza ne baganda baffe abatugoberera abatulaba waabana alaba oluvannyuma era bajja kwebuuza kibuuzo ekyo bulijjo naffe tukola ki tukyebuuza tubiwulira ebintu obusika kye ki na neebaziza muganda wange akaseera kano kampadde onokuba ku mukifo kino okubeera nti twejjukanya ku musomo oguyitibwa obusika nsonga nkulu nnyo eyeetaaga okussaako essira ng'abantu butadde essira ku bufumbo ng'abantu butadde essira ku zaka ng'abantu butadde essira ku mirimu gyonna egisigadde egy'obusiraamu guno mulimu mukulu nnyo actually mugimu ku mirimu Allah subhanahu wa ta'ala gye yeekwatiramu ye nga ye obusika kye kimu ku byo
kubate yabirekera mulana yenna ye kenyini yatwala obuvunaanyizibwa n'abitematema n'atulaga abasika n'atulaga buli kimu naye nga tetunda genda eyo tujja kusooka tumanye obusika kye ki nga Sheikh bw'agambye basinga obungi tukyebuuza obusika kuba tulina si obusika bwa mirundi mingi owulidde kati omuntu yeetaaga ategeere busika kye ki naam katandike mu bufunze tugenda kutana ekibaita taarifu علم الفرائض كبيتا أو بسكا أو بكبيتا علم الفرائض أقام أنتي يطلق على علم الفرائض عدة من الأسماء والألفاظ كبيتا فرائض أو بكبيتا أو بسكا كينا من يميتي رفونيو نعم نينغا بوغين دوكو جيكي كنينيا غنى غنى وجاب سانا غينا أما كورو غامرون دي قتيا غامرون دي قمو من همجغو ممولي كبيتا علم الفرائض وجاب قولي أنتو ليه أنت العلم الميراث يلي مو يو بسكا علم الفرائض Yirimu ekwatagana ku migabo. Yirimu ekwatagana ku busika, ya ilmu al-mirath, ilmu al-fara'id, yirimu ekwatagana ku migabo. No busika. Wafiku ebi kwa tite amagezi agakwatagana ku busika. Obo bukenkufu obukwatagana ku buki? Busika. Wa ilmu tarika. Bajita yirimu ekwatagana nebi babirekeddwa. Nebi sigalira. وهذه الفراء وهذه الألفاظ كلها زنا زنا زين جوجرا وزنوريدا بمعنى واحدة زنا زينا انتجر يم وهو علم الذي يتوصل به إلى معرفة أنصاب أو الأنصباء الورثة من التركة الميت نعم غيرهم وينو يتويتيراكو أوكمانيا إميجابو أوكمانيا إبي portions نعم أومونتو ين سينغابا فودناري كيبي إنتو باني هذا بتيكو كبيفنا bafuna byenkanaki mirimu eno bwe bukulu bwayo makulu ekituleese kumanyisa muntu lisinga omuntu wafa olina mugabo ki mu mali ye kikulu nnyo singa omuntu wafa kye bayita obusika kye ki mu baana kye tugenda okumulama we tugenda okubanga tutambulira taarifu ilmu lfaraid katugambe katuwe tukigedde in general lugatan tutani tutadde on the masala fima yuzkar muyum kubyogerwa natogera kukigambo ilmu lfaraid wana manya gacho katugondo kibada faraid kiki agambye ntu alfardu jamu fariida alfaraid jamu fariida baga mant faraid emi gabo ato gumugubera fard mushtaq min alfard cho faraid kiki bam kigambo fard faru kitegeze kiteka ngabo ganje swala fariida yateka chateka oyima yateka yategele uru kalate walu chateka kitegeza ntu walu ebyeteka omuntu byateka okufuna ngo omuntu afudde ebina byo bitwagala okubanga wahiya mushtaqatu min alfard alladhi awjabahu Allah ta'ala kijibwa mchindu ekyeteke cho Allah kiyakakasa nga kyateke okubeera nga kituukirizibwa watutulaku alfaridatu fi lugha ala ma'anin idda era ekigambo farida era kiina amakulu amaki amalala ngo jekaago mwegwo mwe muli alwajib eswala wajib ekitegene bulungi ne mubaamu walmuqaddaru ekigeraageranyiziddwa ekintu ekyekigero oba ekigeregeranyiziddwa walhazzu alhazzu kitegeeza ekitu part portion okitegedde bulungi wattakdiiru ekigeraageranyizibwa oba okugeraageranya walqatu ekikutuddwa omuntu bakola emigaati egyo naye bwe bagimala bagiteekamu kye bayita slices obutos obo mu Luganda babuyita batya naye nga twaziyitanga toos okitegedde kati toos bwebaleeta omugaati ogwo buli omu naakwatako nti ako mugaati ogwo buli omu weeko toos bimekammeka biribiri kyetugeza alqatu eyo toos ebirijo zovuna ezo zikutuddwa ku guli omuki omulamba okutematema wal inzaalu n'okussa ekintu mu ssali yakyo inzaalu okuteeka ekintu obwo kyadde watabiyin okwoleka kubanga omugabo guno ebintu omuntu aleka bingi naye oli ne bamwoleka nti agwe olina kino kye tabiyin wannasiibu era guyitibwa omugabo walmuqaddaru almafurudu era ogubeera gugerageranyiziddwa ogweteeka wayusamma alfardu faridan liannahu la maalima wa hududan era kye bayita batigambye nti wayusumye alfardu ekyetteeka kyayitibwa nti kyatteeka liannahu olw'ensonga maalahu maalima wahududa tekirinaawo ekkomo tekirinaako ki okugjako oluvannyuma lwakukigeraageranya ensi eno gyolaba yali namba nga terinaako hududu nti uganda ekomawano nti oba ekomawano naye after the scramble and the partition
Oluvannyuma lw'abantu abajja ne batandika okugenda nga bagabana abafuzi b'amatwale ne bagamba nti kati Uganda tugisazize ekomewa kati Kenya ekomewa ne bagenda nga bagabanya bwe batyo n'eryo kifuuka ng'erina ekoma nti ngenda wa Kenya, ngenda wa Tanzania, ngenda wa Guno naye oluvannyuma lw'okusaawa ki komo naye nga olubereberi yayitibwanga nsi kituufu Naam, walfarud istilahan, wali tubadde mulimi luwarabu, nga tubadde mulimi luwarabu, tujegeda. Naye kati tugenda mu mateeka ga ilmu al-fara'id, bantu abamanyi, ebyobusika. Kutememe yao, ndatunda agenda yu mundeyo. Naam. Kati ndoza, awatula abo batansedde okwewunya, lwaki mu ilimu zonna tulese eno. Kubanga, tusoma duruse ez'enjawulo. Naam. Kati tuyina social media, Islam media zinyingi nnyo. Naye, tuwesa anganga buluwa mtu soma chifana gana. Mtu somesa sola, netu somesa okusiba, netu somesa ufumbo, netu somesa okutia Allah, netu somesa achi. Nye waliwe bintu ebi essential mudini. Ngabikuru. Ngabikuru nyo. Omuntu ngoina okubimanya. Maadhalika, mase yugenda tu somila hadithi zoichi wa Muhammadin. Sallallahu alayhi wa sallam. Ezazi tulagile okwe kwa atakuchi. Kufaraid, kukumanye emigabo jino na bichi. Naam. Sija biingira mu kubawo nako siwa ange wa shekhe. Naam. Na yinja gade tujie chifananyi. Mm. Nti omusomo gote ni mugunyi zo looking abroad. Oli ayiza obutagunyumirwa na ye. Mm. Woye kwa atabulunji ogenda tuka maso ngoto yagala ya deneshi gambo ekimu kikoleki kikuyiteko. So tunywere inshaallah subhanahu wa ta'ala tuberenga tuiga kubanga bine bintu byaffe. Insha Allah. Naam, tubadde ko istilahan. Istilahan. Olimi oluwarabu nga tumaze okulutegeera ekigambo ekyengeri ekikyukakyuka nti buli bwagamba wajibu abategeeza ekyetteeko n'agamba nti abategeeza kino oluwarabu lugazi kati bwe tugenda ate mu mateeka kitegeeza tuyingiridde ddala mu kinyusi kyennyini kye bayita obusika agambye nti walfaraidu istilahan kye tuyita emigabo oba bye tuyita ebyetteeka mu lulimi olw'amateeka agakwatagana ne ilmu lfaraidu agambye nti urifa biiddati taarifa nakyo kyannyonnyola biiddati taarifat ennyinnyonnyola ey'enjawulo kyaweewa definitions ez'enjawulo okusinziira ku baki teyajjeemu okusinziira ku baki ku bamanyi ab'eddiini y'obusiraamu esookera ddala katutandike neenu agambye nti ilmun yurafu bihi kaifiya tawzii tarika ala mustahiqiha asooka ddala abamanyi abasooka batugamba nti ilmun kwe kumanya yurafu bihi okutuleeterawo okumanya oba kwe kumanya okututegeeza oba kwe kumanya eyiri mwetuwa okumanya kaifiyatu tawzii tarika engeri yetugabanyamu ebyobusika omufu byalese tugabanyamu tutya yeyiri mwekumanyisa ku muntu omufu byalese obigabanya otya ala mustahiqiha ng'ate obiwa abo abateekuwa okubifuna ye taarifu esooka sikategedde tugambye okumanya yirimu etuwa okumanya yirimu etuwa okutegeera n'egisoma gyempitiramu okumanya ono afuna ki abaffe omufu taata wo afudde gwe omwana olina ki maama wo alina ki mu byobugagga kitaawo byalese kubanga ebintu bifa milkiya ekyuka era tujja kusoma kibayita milkiya obwannannyini abaffe obwannannyini buno bukyuse buvudde mu mikono gya taatawo baani ani omulala alina obwannannyini alina bwannannyini bwenkana ki ono alina bwannannyini bwenkana wa kyentegeddemu nze naam bwe tuba tusomye erimu eno tugitegeera naam kikuleetera okumanya wemba mathalan kanneegerezeko nti wemba nfudde abasigaddewo abalina baluwa abalina okusika ku byange exactly nabasika kyenkana ki okay oli kumulama bwe nfanze manyimu abasinga bali abatulaba tebaagala bagerezaako kati fa bali muno abasomesa katuyegereze nze bwe mba nfudde nina omukyala n'abaana omwana wange afuna ki mukyala wange afuna ki ku byobugagga byange kye tuliko taarifu ey'okubiri abamanyi ab'omulundi ogw'okubiri nabo balina taarifu gye batuleetera agambye nti batugamba bo nti ilmun biqawaidin wa dawabitin min alfiqhi walhisab bagambye nti kwe kumanya amateeka ne principles mu luganda simanyi we baguyita okumanya amateeka ne principles oba engeri min alfiqhi
ngabiva mu kutegera naam wal hisab no kubala mathi exactly no kubala mathematics ye irimu etumanyisa amateeka nengeri ngatubi jamu kutegera okubala yu'rafu biha ngo kubala oku kwetuyitamu okutegera nasiba kulla warifin boli musisi nasiba kulli warithin ngatubala tuma boli mugabo gwa buli musika mina tarika okuva mwebyo ebirekeddwa omufu kitegerekeka kitegerekeka okumanya amateeka nengeri jobalamu kuboyita mukubala ekitegeeza nti togenda kuveeryo gambe nti gwe enti iyo gwe esepiki iyo gwe emmotoka iyo oyita mukola ki mukubala mathematics yennyini akutegeeza nti kakyono alina kyenkana bwekiti ono alina kyenkana bwekiti tetubigwira bigwire exactly naam ne tugenda ku taarifu eyokusatu abamanyi abo mulundi ogwokusatu batugamba bati agambe nti ilmun bi usulin ma'khudhatu min alkitabi wassunnati wal ijma' naam atugambe kwe kumanya kwe tujja mu bikolo kwina we kuva yirimwe inake ensibu ko kuva mu bikolo by'eddiini yaffe eyobuki eyobusilamu nga ekitabu alquran wa sunna ni hadithi zombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal ijma'i ijma'i al-umma no kwegatta kwa bamanyi naam abawu bamanyi bebegatta ke byenjawulo na tugamba nti wa yu aga yu'rafu biha nga ebyo byetujje mu sector zeze satu mu bikole ebisatu ekitabu Qur'an sunna zombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam no kwegatta kwa bamanyi kubumanyi kwebyo bibamanya nga babijambi mu asulu ziri ebbiri nga batumanyisa bi ahwali lwaratha embeera zabasika tuyina embeera zetugoberera omuntu zalina okugiramu okufuuka omusika waman yarithu n'okumanyaani ateekwa okusika okubeera omusika waman la yarithu n'oyo atateekwa kuba musika amakulu atateekwa kugabana ku byabugagga bya mufu wa kaifiyati mirathihim n'okumanya engeri gye bateekeddwa okubifunamu minattarika nga tubijja mu ebyo omufu byabaalese inayo taarifu kati muli mufu abalaba abadde amanyi nti nzei kasita Allah amujula nzei nyumba yange buli yali wakai nafu nene nju yange yeah. Ni motuka yange bishi nedda laisa al-amru hakadha ensonga sibu eto bweri taarifu isemba yo eyo kuna nyinji nyone zino ikitafai na bihadhi al-arba tututeko zine nya eyo kuna igamba anti fiqhu al-mawarif kwe kutegela bwebu kwenkufu kumanya ebyo obusika bwebu kwenkufu mukumanya ebikwatagana n'obusika wa ilmu al-hisab n'okumanya ebikwatagana n'okubala al-musila ebitutuusa lima'arifati mukumanya ma yakhussu kullu dhi haqqin min at-tarika olutusuusa okumanya okubala okwo okututuusa okumanya buli musika kikyateekwa okufuna kati butunula taarifa zine nyanga bonna bwe tuzituwadde abazibazigoberera okitegedde zonna ogenda kusanga bimaana waahida nga zonna ziina amakulu aga zonna zituusa ku kigendererwa illa anna thalitha huwa ajmauha naye ate eyokusatu yabadde yankizo nnyo olw'ensonga yaleseemu ebikolo ebimeka ebisatu yatugambye alquran netugamba alhadith netuleeta al ijma abamanyi boogera ki yankizo naye nga byonna byereese ne bali bakoze eki amakulu ge yaleese ne bali gebakola ki ekigendererwa kyonna kiri kimu kitegeeza nti omuntu asobola kuwa taarifu eyonakuwa taarifu naye mwenna ghayatuna waahida mwenna nga mugenda kumaliriza omutenda gweki gwegumu katulabe abaffe irimu eno lwaki eyitibwa imul faraid lwaki bagiyita ey'emigabo newankubadde nga muntuchamadifiha tasib newankubadde nga tusituyinza okusangawo mu mbeera ezimu nga waliwo omuntu ngaasobola okweddeza ebintu byonna kubanga faraid tukiyisa emigabo faraid tukiyita ebyetteeka naye ate waliwo embeera wojjaokusanga ngaomuntu afudde naye ngaebintu birina kugenda eri muntu atya omu yekka naye ate ntugamba ntulimu erimu alfaraid agambe liijtimaaliha ala alhuquqi almafruda olw'ensonga nti erimu ebintu ebyetteeka ebyenjawulo ebyalaalikibwa ebirina okugibwamu okay ensonga lwaki bagiyita irimu eyo ensonga lwaki omuntu bwafa bwe teweddiza bintu bye
waliwo kapati ketujjo kutoka kibaita al-huququ al-muta'allaqu bit-tarika nenga nsibye mwa okatono kamba nyonyole mukano lwaki bajiita ilmu al-faru mulimu ebintu bingi nye bivamu mali yo mufunga afudde okugeza waliwo kibaita al-huququ al-muta'allaqu bit-tarika ebintu ebitaano ebikulembezibwa mu mali yo mufusinga abafudde omuntu wafabi na ebintu bitaano tutegedo bigo ni wakubadenga abantu abasinga obungi ekisemba ekyokutaano kyetutandikirako n'ebijja mu order ekisookera ddala kibayita muuna tutajihiz omuntu wafa walo kibayita muuna tutajihiz okujjamu ebintu ebiteekateeka omufu olwaleero abantu ajja mu mbeera nti omuntu bwafa twamanyira tulina kumusondera sente ze sanda ne bakuba olukuŋŋaana maadhalika ng'afudde olusina mugagga yeesobola kiba kitegeeza nti bwenfa mu byobugagga byange musooka kujja mbigenda ebigenda okukuteekateeka mukuteekateekaokulimasanda gebagenda emmotoka eko nakutambuza transport hakadha n'abaana asima entaana ezibasasula abaana kuziika nabo tusobola okubasasula n'okubaliisa n'okubaliisa provided kujest kubawa musaala otegedde bulungi nga byonna tubijja muki mu maaliadhalika olinga inakyokundako ekitere olabika ennyo ti omuntu waaba alina sente kyandibadde kale tibwaka tife twakikwata eringa urufu mu buganda titulina okusonda amabugoyi gagenda okukolako ki naye omusajja waaba mugagga kiba kitegeeza nti minbabi awula okukwata ku byobugagga bye byebiina ate okugabula bona bonna abazoziika abazosulawo biki byonna kati ekyo bakikola mu bukyamu baali badde bakikola kyebakwata ekirungi kyekyamabugo ekyo alhamdulillah bakikwata kuba kivira ddala muhadithi yombaka muhammad sallallahu alaihi wawulidde nabbi yagamba nti isnau li ahli jafar taam au kama qala alaihi salam yagamba nti bannammwe bali mukutawanyizibwa hadithi mpanvu bali mukutawanyizibwa naye mubakolere emmere yagamba isnau maana sanaa mubakolere maanahu mubakuŋŋanyize mubawe ekyokulya olwokuba nti kati saawa zino babyanga tebamanyi naki kyakukola ki oba omuntu afiiriddwa yamanyi embeera omuntu yali afiiriddwako yamanyi embeera oyo afiiriddwa mwakola ki mwabeera nolwekyo kyebayita amabugo ati amabugo ago tekitegeeza kuyamba mufu muyamba bannamwe abafiirwa bayeetaavu mu mbeera yonna obuyambi bwammwe okuba babeetaavu nga ekyokulya musobola okibawa kubanga emaali yono omuntu bwafa ekyamazima nti obwannanyini buba bumuvuddeko eba tekyaliyanze Sulaimaani afudde kasita allah nzijamu kyova olaba ekyo kihaqaka hadithi nti allah yatugamba dda almaalu maali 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 yange nze allah waljannatu jannati nejjana yange nze allah yeyeyogera ku allah subhanahu wataala ojule naga nti fasnau jannati bish bimaali ejjana yange mugikolerere nga mukozesa ki fashtaru jannati bimaali mugigule na sente zange ekyo bwosoma irimu eno eyepanka naddayo nepapanakola atya eyegulumiza eyekola ki ojja kukakkana kubanga olumala okufa zino ziviyeyite ezikubya abantu amasasi owulidde zino zonna ezivumya abantu ezikubya abantu ebisota emmoroka ezaki ezebbeeyi zonna omuntu abireka wali ntende kyeba kitegeeza nti allah bwakolera enteekateeka n'omanya irimu eno n'ogitegeera bulungi togenda kuddayo kwekuluntaza amampa ati gakugwa kugamba otebenkera n'omanya nti abagana okuwa zaka mu maali ya allah w'ekitiibwa abagaana okujjamu saddaaka n'ebisigadde n'abagaana okuyamba abantu baabwe bennyini ab'eŋŋanda n'ebisigadde amampa tigakuggwa kasita otula wali mu ddiiro anti sente newe zimwe zibammeka ku akawunti oba tokyazirinako obuyinza kuba bwofa abayagadde n'azitwala bwemutaba na bipapula bya banka oba ki zigendera eyo teryazikileyininga buli kimu kyonna kisigala nga bwe gikola ki nekisaasaana okulaga nti olina buyinza allah bwatyo okulaga nti allah emaali yeye yatwala obuvunanyizibwa n'agigabanya ng'ofudde kugamba emaali esigale mu bloodline ereme kusansuka imaana kati watusindikiza ateka okumanya ghaya ki enkulu eri mu kusoma irimu eno tugenda kukimanya gyebujjako nga tukyali ku bintu ebitaano bwetuvudde okugenda awo tumaze okugjamu ebiteekateeka omufu alhamdulillah biwedde netugenda ate netugjamu kyebayita alhuququ almutaallaqu biaini ttarika
omuntu bwafa sibuli byokunganya nti bibyo nidda osobola okuba n'ennyumba naye nga kabada ya Muhammad yagugamba nti gimukuubireko osobola okuba n'emmotoka naye nga Isa yagenda bweru naye nagamba emmotoka yange obutayonooneka gikole ki naye Allah ageze osoose Isa okufa ate nga bano abakulaba n'emmotoka eyo balowooza yo n'abaana bakimanyi nti yiyo owulidde olwaliwo kati tuli mu mulembe ogwayonoonese abaana tuzaala boonoonefu owulidde naddala betusomeseza ki dini abaluvu ensi kati yayonoonese olufa bwoti omwana emmotoka ajeddiza oba ye mukulu oba ye muto buli alina kyalina ng'asirika owulidde kati omuntu ateekeddwa okulambika ebitali bibye mu maali ye kuba ebyo tebibaliba ku pashali bigenda kugabibwa basikaabo maana kyandibadde kyabuvunaanyizibwa abantu ono baba nga bamanyi ebibyo n'ebitali bibyo babyawule ku bibyo bwe babeera bakugaba bajja mu bibyo ontegedde bulungi tebajja mu byabalala ekirala ng'ogyeko ekyo ekyabantu banekeddwa okuba nabeegendereza kuba abantu bangi nnyo tebalambika maali etali yaabwe mu byabugagga byabwe abasinga obungi oli naafa eyo yona yona vulugu najjawo lwa nsonga ezo naye tusaba abantu babeere nga bakikola ki ekintu ekyo bakikola ki bakyetegereza bakiseeko obuvunaanyizibwa n'omulaka ensonga endala okujjamu kye bayita الحقوق والحق الآدمي والحق حق الله إذا بديت الحقوق المرسلة نعم وديك الحقوق المتعلقة بعين التركة وديك بينتو تواكا سومي بينتو بيبيري تبادل فوكين داكو تياكو سات نعم تسو سي نو كجامو يبي تيكا تيكو مفو نتو جامو يبي تالي بيبي يبي كتيري سي دوا مماريو وتيك دو بي جامو بيدي يري باتي eriba nnyini byo ne tuddako okujjamu kye bayita alhuququl mursala huququl mursala ze ziriwa byebyo ze bayita haqullahi wa haqul adamiyi okujjamu ebivunaanwa bya Allah mithlu zaka omuntu abadde afudde naye ngaawa zaka afudde naye nga wiiki ewedde yabadde alina okutwalayo ki okuwa zaka oba eggulu yabadde alina okutwala zaka naye ate Allah ageze n'ava mu bulamu bwaki emaali ye erina okugibwamu zaka nga tetunabagigaba lianna dhalika haqullahi murayiti za Allah kiziteekeddwa okugibwamu ekirala tuteekeddwa okugyamu mu haqullahi mulimu kye bayita nadhir okweyama abantu bangi beeyama oli afanga yeeyamye nti bannange nzija kuwa kino nze bannange nja kuwa kino mathalan muzikiti n'agamba nti omusaala mujja gukima nkweyamye imaamu omusaala gwa imaamu nkweyamye imaamu nze neeyamye okusasula abakozi ontegere bulungi okwo kweyama okwo tekuba kusuubiza abantu balina okwawula wakati w'ebintu bibiri okusuubiza n'okweyama byanjawulo okweyama liba bbanja yetuyita nadhiri kyova olaba naye Umar bin al-Khattab bwe tuddako emabega radiallahu taala anhu yajja eri mubaka Muhammad sa salama naamugamba nti ya rasulallah kuntu kad nadhartu fi ljahiliya an atakifa fi baiti llahi alharami yagamba nti ya rasulallah neeyama mu kiseera ekyobutamanya nga neeyama okujja okuba nga nkolako itikaafu mu nyumba yaani ya Allah itikafu tushinyonyi yetu itikafu kitegeeza okulambula ku nyumba ya Allah makulu okujja okutendereza Allah kuwaayo obudde otuleko mu nyumba ya Allah obeere ng'omutendereza nga gye tukola mu kisiiba basinga gye basinga okumanya ategedde bulungi naye yamuddamu ata sala allah salama yamugamba nti aufu binadhirika au kama qala alaihi salam yamugamba nti tuukiriza obweyamu bwo oba okweyama ekitegeeza nti okweyama kwateeka okukola ki okutuukiriza so okweyama kwanjawulo abantu bagenda ku mikono nagamba soda mumujje ku lisiti ngenda musasula naye olunaku lw'omukolo ne lutuuka essimu naziggyaku neyeekweka neyerabira nti eryo bbanja hatha nadhir oteekeddwa okusasula abantu bangi kyova olaba oba toyina teweeyama tukubiriza abantu si kirungi kikola ki kale suubiza gamba bwenaaba ekyo kyawukana omuntu okugamba nti nze ekyo kyange nkyeyama kijjene ku lisiti n'olinaga bwenaaba kitegeeza nti ku lisiti okirekako okitegere oba nessuubi nti ayinza oba ayinza obutasobola naye abantu ekyo tetukimanyi so tutegeddwa okukiriza bw'obeera nga weeyama n'okusuubiza suubiza teweeyama
kuba ekisuubizo bw'osobola okola, bw'otasobola okireka era tovunaanibwa. Ate kiba kirungi n'otegeeza gw'osuubizza temunnange nakoze eki saasobodde nalemereddwa okusinga ate okusirika obuki obusirisi. Ensonga endala gye tugenda bingi bingi, waliwo emitango, bw'ogenda ku mitango tobala. Abantu bateekeddwa okutuula bamanya emitango. Abantu bali mu hijja badde mu hajji, naye omuntu ayinza okwegatta ne mukyala we mu hijja. Ogwo mutango sheikh tuyita fidiya. Fidiya owulidde? Omuntu ateekeddwa okwenunula. Omuntu ayinza okuba nga yayita maama we n'amuyita mukyala we, ogwo mutango guli awo. Omuntu ayinza okuba yalayira n'atatuukiriza kirayira ate n'akakasa kulayira kwe, ogwo mutango. Kuliisa bamisikini kumi au kiswatuhum au tahariru rakabat aucegede okuliisa bamisikini oba okubagulira engoye oba okutoa omuddu owulidde. Option ziri nnya, oba okusiiba ng'omuntu tasobodde nga talina bisobola. So emitango mingi ebyo byonna mabanja omuntu gaafa akolaki hatha fi dhimmatil mayit, ebibeera mu nsingo za muki za mufu. Ne wabeerawo hukukul adami, ebivunaano, rights of other of people, fellow people, abantu fellow humans, abantu banno bye baba kubanja. Gamba nga omuntu yakuwola sente ze, olina amabanja g'abantu yaahi. Ebyo bintu byonna byenankulaga obusika tebunajja, tukyajjamu bitali, tukyakiryalinga maali eno nga bw'oleeta emaali n'ogijja ebweru n'etuuka wano ku poti Mombasa ng'olina okiryalinga buli musolo gyetuukiddwa, olina okusasulayo ebifo byayo. Ewenajja mu Uganda wano ewaffe olina okiryalinga bills ne revenue. Ontegere bulungi ebyo byonna ejjo n'emisosososo girina okuba nga gikolaki. Kitegeeza nti bulijjo tuba oluusi abantu batuuka nga tugenda kuziika ne bayomba. Kyekyo lwaki omufu bamulwisa? Lwaki bamulwisa? Twagala genda. Kyebaki kitegeeza baba bakyakola ku bintu ebyo, bakiryalinga bintu ebyo, agenda okutuuka eri omuntu si kirungi kugenda nga abanjiwa. Abamu balowooza nti omuntu bwafa bwe bamuziika bwafa biba biwedde. Anzi nzoba nkozi kasita naafa, sikirungi kasita naaba nfudde ate anaaba mmanja ati bagamba aizulu aizulu binaagigirira eyo. Naye kino nze njawulo tegeeza abantu nti omuntu bwofa biba tebiwedde, kaba bakayita waliwo kye bayita katandika butandisi oba otandise butandisi. Owulidde ogenda kuwera ennemba n'emisango gy'obadde ozza oli mu kkooti, ogensi mahkamatillah mu kulamula kwa Allah subhanahu wataala, mu kkooti ya Allah akulamule ku buli kimu kyonna ky'obadde okola kuno kuki ku nsi. Tuukiriza amabanja g'abantu, bawe bye bakubanja, oberikiriya fi dhimmatil mayit huququllah. Bantu ofudde gundi tomwetondedde wamuvuma wamulyaza amaanya. So abantu tukume ennimi zaffe, kyo nakyo kintu kikulu kubanga eri nayo bbanja omuntu lyogenda nalyo. Kyova olaba omuntu akola tauba nga tannafa, kyolaba omuntu yendenyeza abantu gundi nakusobya naye bambe nkusaba nsonyiwa. Naye omuntu ne ku nkomerero y'obulamu bwe asobola okulema okola ki okwetonda nga ne gweyotondera waali awo azifu nti anaava mu ntaana eri akomewa amugambye nti munnaye kola ki nsonyiwa bibize nedda. Naam, kusawa ensembayo omuntu otekeddwa okuba omugonvu buli omu omwetaaga. Abantu abakubeerako balina okubibajjukiza ebyo, tuleme kukola mawaggali kuba Allah waliwo olaga si wangu, tuleme kukola mampaati, tuleme kwefula bakitalo. Ebyo byonna byonna abantu takeddwa okubeera nga tubikola ki tubyetegereza tubyegendereze. Eyo haku yakusatu hukukul khamsa twakakwatako mmeka satu sinya twakakwatako satu emu ebaddemu bbiri. Okay, esooka twagambye okugyamu ebyomufu, eyokubiri okugyamu ebintu ebitali bibye mu maali ye, eyokusatu tugambye hukukul mursala, mwe muli ebyevunaanwa bya Allah n'ebyabaddu, amakulu amabanja Allah byakuvunaana byotatuukiriza. Okyegedde unfulfilled obligations, ebintu byolesa tokozeeki totuukiriza. Then n'okusiba kuba mukugwa kuba n'okusiba hakullahi, era omuntu waafa ateekeddwa okubanga asiibirwa, naye ate nga bamusiibirwa bakumwanja ebiseera ebisinga ng'omukyala bwe yajja n'abuuza nabi saw sallam nti maama wange afudde, naye afudde alina kada alina okuliwa ennaku ze yali mu Ramadaani. Nabi yasooka mubuuza nti araaiti law kanat ala ummiki dainin akanat takudhihi laha. Yamugamba nabi sallam nga nti olaba oti nga tanamudda mu kibuuzo, olaba otya singa maama we abadde afudde alina bbanja, ekitegeeza nti ebbanja ate kkulu nnyo ery'omulala. Ontegedde bulungi? Singa maama wabadde na bbanja waali badde oli musasulira. Qala kadhalika fasumi ala ummik,
na wewe chumama umkolechi muri musibiri muiririri enakuzeye zamukolachi zamuitaka banange chikuru nyo okuli wabantu balozane chibo bekiita biba bikozeechi biba biba tebinnabwa nalo liba banja daino na ala daino gendo tumama chi matume mabanja kumaba kuba chibo cha teeka mbaje ruko minarkani lisinami so mtu watu sibiye ngati bakuliide ebanja ogenda nalo fivi matika munsingo yo bwo manyi bogenda kubita bya masoko muwezi wa Allah subhanahu kitegeza naba naba bantu batendeke bakato lisa abana tolese bana nayo lisibiana nengo genze na mabanja abo lisa abana batigumya abantu kuchalo batigumya abantu kuchalo ogenze na mabanja abo ani agenda kukusasulira twali olese bana baluvu bagujuba nida mali nengo ina mabanja bibiyo kama nabira bako ata yakola bilie na kakati oliaga kakati mama wafuba ya lyama banja ago mabanja gatefe tino gamusasulira nga mwana ya chogera chogera kumuzadde yafu nabi nabi jambu tasomesa byo nabi jambu tasomesa bana nabana obuta babayigi obuta babayigirize nabuta babagomvu eri bakati byo nabi natu bijawaka muzadde gwate katete omuzadde ya ino kutendeka aba nda bulomula ganti in the dunia it's everything ye uri chimucho na abyo tubibala ichi chobo chobo ino ku facing bonna ogenda be facing ne tugamba kutukiriza ebintu byabaddu bannabi bakubanja tukiriza mabanja ga abantu omusajja yaliko side zebu tambala yuri sente byaina kumawulira awo obukedde omusajja yali side zebu tambala eyo yafanga pamubanje sente milioni musanvu na emitwala makumi aga walu yazimuola na yuri yayimirira mu mulyango na gamba nti keto nye kagwake temugenda kumujja ku muzika nga ncha mubanja Temo genda kumujja muzika nga jabu. Nga right ye. Nga right ye. Eleta vunano. Bazi sonda wa abali bu. Ne bamuwa mitwala gamba 10 aga. Ata. Na yo omusambu gwe batasondera. Owo omusambu milioni omusambu atabantu gosubira bonna bali ku mukolo bandi bazze kusonda mabanki. Vola babamu tebagala na kuzika. Baga chete bagenda kutuza wunti ate tusaba kasente nti ate bichi so abantu bateke kye kimu ne kiri erishitamiza abantu okuziika okujja okusondera omufu. Ushitakede burungi abamu tebagala kuzika lwa nsonga enzo atugenda ku down ate mugulire abantu obuji nti ate banayimuleteza akasauko omuchere waulide ate mva ate bichi kati abantu abamu bibagano kola chi okujjo kuzika hakwe yokuna kibaita alwasiya au alwasaya kiramo ekisubizo sumizo kiramo ekisubizo kirimo ebitu mirundi ebiri mu Luganda ekisubizo kiba kiramo kya mirundi ebiri walu alwasiya edame alwasaya omuntu kyaba yalamira omuntu kyaba yamusubiza ekisubizo okay ntegede bulungi singa oba omuntu gwe wasubiza mathala nengamba nti mukaha muganda wange nina ne maali nina emoroka zange ziringa ssatu naye ate sizikozesa nnyo singa kozesa moroka bbiri naye eri tujja njagikuwa inshallah njagikuwa kansu masa usubira njagikuwa byokati inshallah njagikuwa emoroka Na. Ondagede bulungi? Na. Nabanga musunkusubize motoka njikusubize motoka yange njajikuwa. Sikwe yama ekyo sikye yamo njagala omuntu ategere kisubizo ne kye yamo. Njisubiza era najja kiwandika. Na. Na kiwandika muddamire naga nti bannayi gundi musubiza ki? Motoka yange. Na. Ekisubize ekyo kituukirizibwa. Omuntu naga manti bannayi ti obugaga nina bungi nnyo. Nebwe mbanga nfudde mu mali yange ino. Gundi mumuwanga yo. Naam. Gundi mumuwanga ko kubyobugagga byange. Ontegele bulungi? Yeah. Awe wava mbaka sallallahu alayhi wasallama. Walu hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas Allah tabaraka wa ta'ala yamgisa no bulwadde. Bulwadde bwali bwa manyi dala hatta kada yamut. Yali anatira no kola ki? Kufa. No kufa. Nabi sallallahu alayhi wasallama fazarahu. Namulambula fwajeda fi hali shiddati namsanga mumbera enzibu nembera mbi mbinyo ngamulwadde muyi faqala ya rasulullah chabamganto mbaka allah subhanahu wa ta'ala innani inni rajulun ghaniyun ndi musajja mugagga kasente wekali naam wala yarithuni illa binti wahida Nisi ina musika mlala yenno kujja kukawala kanga akachi akamuwekati afa atasaddaku bi thuluthai mali ebibili byokusatu bye mali yange mbikole mbisaddake faqala sallallahu alaihi wasallam la nabinamga ati nedda ekisoboka faqala athuluth kimcha kusatu
kimu cha kusatu fakala alayhi salam wa thuluth qala thuluth na binam gana nti nam kimu cha kumeka cha kusadithi ya limpamu fakala wa thuluth kathir na ine kimu cha kusatu chinji nyo Luachi na wane nsonga Men antada awarathataka Innaka intada awarathataka adhniyaa Khairun Mazima kwe saadi okuleka abasikabo Gabagaga Gabeyaga Chechisingo bulunji Khairun chechisingo bulunji kudunia Men antada ahu maalatan yatakafafuna nasa Okusinga luona abali kanga abali ingalonsa Abali bubi Basabiriza bantu Biba kubile miranga mbichi Mumizikiti au kama kala alayhi salam Hadithi ya liya Sa'd ibn Abi Waqqas Nabi namu kiliza namu ganchi Mali yobo obo gaba Wachi li jamu chimucha kumeka Chimucha kusatu Chitakeza nti umudu rasulu kujamu chimucha kusatu Naya na ganti wathulu thikathiri Ne chimucha kusatu chichi Ne chitula ganti ni muhadithi Nchi umudu rasulu kujamu chika wansiwe chimucha kumeka Echo kusatu Rasulu kujamu chimucha kumeka Echo kutano Chimucha kumukaga Mumari Untakide burunji Okusulu kuchisadake liyo buchi Eriyo busidamu obo kuyamba omuntu inagwa abayagadde okuyamba mumali nga sadaka. Ntegede bulungi. So ekimwe kyo kusatu mumaliyo abasajja bagagga bangi. Omuntu abeerawo nga mugagga naye nga abantu bibali bubi. Bangi abagagga tubalabi naye nga abantu bibali buki. Nga wagamba nti oyo muganda wagundi kyeza nakikira. Bagiji. Muganda wagundi nga tegundi tulaba yeyivuga. Nga gundi yetulaba mugagga. Natulaba. Okibudde? Ebyo banayi tubyewale. Nofa obadde toli musadda simulungi naye olwokufa Allah olwokuba kugezeseza n'obulwadde ha nogamba te mali yange yonanji gabye ogamba eh wera bidde na n'abantu bo nti bavu beetaavu olwokubanga obayamba ya bwoitegeddwa okuyamba ne mali ogamba twejiwadde eri obusiraamu ku nkomerero y'obuki y'obulamu obwo Echo si kituufu abasiraamu tulina okukitereeza Naa. Okugaba ebyobugagga byongo yagalubiga bibyo nolo okubula bogenda okola ki? Nina kufa. Nti aha. Omanyi tuba n'emitima. Emali yange bano bagiyagaliremu. Ate nno kijenga oba muli bamaama banjawulo oba famire nga nnene. Kati ki happening nga nyo. Bano emali yange bagiyagaliremu. Nabi yagamba ti khayirun kye kisinga obuki? Obulungi. Bo bola baabo bolabanga ababi okujeyagaliramu. Kubanga ogenda bafunako haki mmeka. Bibiri. Esookera ddala y'okubantu bawadde ebintu by'okusaddaako basaddaakite ebintu. Ekyokubiri silatur rahmi. Okuyunga oluganda olwo lunaboleseewo ng'oluyunze kyetuyita swadakatun wasila swadakatun wasila hatha huwa ogenda kusigala nga okoze osaddaase ate n'oyunga ki oluganda ate nga Allah atukubiriza okubanga tuyunga enganda zaffe tulagide sheikh ensonga esembayo gyesembayo ng'ate abantu gye tukulembeza buli wonna wuliraga illa marrahimallah okujjako Allah batinye nnyo basasindi nga kwa 100% ogenda kusanga a quarter of one a quarter of one on 100% ka quarter not even a quarter ochagede but a thumunu that is an eighth of 1% kimu kya munana kyemu ya ku kikumi yako buli kikumi ogenda okusanga nga bebatona batukiriza ebintu bino Ekisookera ddala kye twasooka okukola kwe kuvumirira amateeka ga Sharia. Buli lwe kiyingiramu ebyenfuna ng'omuntu ayingiramu agamba ebyo totubuulira. Tugende mu kkooti. Era abasiraamu obeewuunya noga ya Rabbi. Mwaba alina constitution. Ng'ate constitution ni gavumenti yennyini egiri kuganizinga Sharia. Ono twabirabaka emabega. Fact byatuuka ne ku TV. Naam. Bashekhe bajja ne bagaba emmaali bamaliriza nvubuka omukogemuka n'abagamba mufulume mugende nze musika eno ennyumba yange hasbunallahu wa ni'mal wakeel n'abagamba yombasiyoyose kyobonawe temukkiriziganya tugende mu kkooti ate oyo yava mu kkooti ate byalinayo by'okusinga bino kibakigeza nti abantu tulina okubasomesa Isookera ddala okutya Allah kwa kuyina okubaba mu mitima n'amaanyi ne bakkiriza nti Allah yatugabira Allah waba asazewo kyasazewo kyekituufu ekirungi kyo tekisobola kubanga kisukkakaawo olwo abalala bakola olukujjukujju ne bafuna bye baafuna naye tebabifunamu yadde n'akatimu ate bawangala bamaliriza besebo bennyini byebiri mu mafamiri kulogagana kwetta kwawukana kwewalana buli kimu makooti
miaka etano miaka 10 bantu bali mokoti bauza bakugaba nabi ne bafana okufanga ebintu bisigaddewo bagenda mumonasa kha bandi bade bafuna chafunye buli omunachi kwesa ate bebekalubiriza lwachi bekalubiriza mukugaba nye bisuka mbo busuka buno tuina chitaita babu limonasa khati omuli yango baita babu limonasa khati gomuli ambukisingo obuzibu bwe gutya nti a first priority y'abantu abalina okufuna emmaali buli lwe bakereyesa okugaba emmaali eyo abaliwo okugifuna emitendera emirala egikola ki agisembera kankuwa ekizambu nze bwe mbeera nga nze gwe taata wange mathalan taata wange ofudde naye nze nnabaganda bange ffe tuteekeddwa okusikiranga abaana naye ne twekereyesa ne tugaana okugaba ki tetudda mu ntalo tugaana okugaba ebyobyogagga ogeza nzadde ne bali bazadde nze nfudde ate nvuddewo naawe nofa n'abaana ne basigala nebali ne bafa abaana basigaddewo abaana nabo ne bagaana obbigaba ne badda mu nkaayana nabo ne bazaala bazzukulu bannaabwe olaba kati ogenda ku tracinga ove otuukira ddala paka ku jjajja asembayo yali nannyini bintu ebyo ogabire abaaliwo mutendera ogwo wadde baafa ojje mutendera ogwo atota ogende mu matabi mu baana abazzukulukimwavu nnyo nga gye nkomezza ate ng'ogenda okwetulula wano waffe mu Uganda 100% not even 1% or a quarter or an eighth naye 100% byonna gy'oligenda okugaba ebyobugagga ogenda kusanga nga ogenda kugaba byabajjajja maana tetugenda sanga mu maali yabalimumunasakati balimu ku maali eyemabega ate jjajja yali alina okubifuna ate tulanya ettaka lya jjajja wallahi byebiriwo naye ki tuganye okugoberera constitution Quran tugikkirizaamu kiki tugikkirizaamu bimu ebbanga lyomaa nti okkiriza Allah oyagala toyagala bw'oyinza okugaana n'okikubako ekifuba leero n'olowooza nti owangudde naye nabugendako erinkya still ejja kuapulayinga ejja kukola kati gwofeesinga eggwe nga gwe Allah subhanahu wataala ogenda kumugamba ate simanyi kibagenda abagaana eyo oba bino tubyogera twagala buli omu bimutuukeko abantu abagaana eyo gaba ebintu mu mateeka ag'obusiraamu simanyi kikibeesiga kubanga one allah eswala zosala allah yaziraalika yazikuteekako nazikuteekako nazitiko mubaka nazireeta nosiiba okusiiba kwosiiba allah yakola ki ye yakuteekako yakulaalika zaka gyotoola abamu ekirungi alhamdulillah era tusaba nyo baganda bafe abasomesa ku zaka bagende mu maaso eriyo abantu bagenze bapiikinga waliwo ka improvement akatonotono newakubadde nga basinga tebannajjumbira ensonga eyokubiri eyo bufumbo era nayo bukyali bufu bwetaaga okukola ki newakubadde nga okugezaagezaako akatono weekali naye ensonga eno naye twagala tugiggumize nga bwolaba ebyo ebyalaalikibwa mu Qur'an bwe biri ne bino biva mu Qur'an ate ekyenjawulo allah kennyini abantu basoma mathematics twasomanga fractions an eighth nemusoma two thirds nemusoma half nemusoma ki naye ekyekwewunyisa bw'osoma Qur'an y'ensibuko yaabyo Qur'an y'ensibuko ya fractions mathematics anti ye mathematics olwo era allah subhanahu wataala emmaali eno mukugigabanya yagigabanyanga mu fractions kyovaolabatosobola kumanya ofuna kyenkanaki okugjaku oluvanyuma lwakutula kwabo ababitegeera ne bakola ebibalo ne bagamba nti kati gwe okusinziira ku kino emmaali yo gyolina okufuna yenkana bweti ontegedde bulungi ekyo bwekiti bwe kiri ne tuvaawo nga tugenda mu maaso ezo gundi hukuku ettaano tuzimaze nkugambye nti hakku esembayo gyebayita attawrith oba al mirath yesemberayo ddala kisima tutalika biri byonna ebina bikoze eki bijiddwamu kyetwagambye nti bakiyise fardhu olwensonga mulimu ebyetteeka ebiteeka okusooka okukola ki okugibwamu oluvannyuma ebisigadde nebyoka bigabibwa bannanyini byo kakati olwaleero emmaali ogenda kusanga nti omuntu bw'afa abasika be basooka kwegabanya ne balyoka bajogera nti taata yaayina ebbanja abambamanya ne balyoka batandika okujja olusi ne bagabana n'ebitali byabwe ne bagabana n'ebitali byabwe bana ababibanja ne bakola ki ne bajja taata wamwe nali mubanja kino emmotoka eyo taata wamwe nali nagimukola ki nali nagimusingira oba nali nagimuteresa owulidde ebyo byonna byona bigenda okujjawo ng'olwedde mmaze okukola amaki
amanyanga mumazo kuonona ontakeda bulungi sheikh no recho ngo jekecho kati chitugenda tubade tunyonyola chibaita almirath au tugenze obugenzo kunyonyola atalika katumale yo tugambie nti almirath katugende chibaita faraid au unaona tubade kunyonyola singa chita emigabo ebyeteka katugende chibaita almirath obusika ngobusika almirath fi lugha yutlaqu bima ana alirithi chibaita mirathi chichitwe chikamba alirithi okusikira omuntu masdar waritha ashay'un wirathatan wa mirathan wa irithan chiva mchigambo nti yasikire ekintu oshagedde yasikire ekintu yadira mbigere amakuru yatwale ekintu buli kubabwe tunatusoma obwannanyini bino bina tujja kubitu kakulya gabantu nti asikidde ekintu afuse nannyini kyo ontagedde bulungi ومعناه انتقال قنية عن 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 غيرك من غير من غير من غير عقد نغانيتي كينرو موچو كويكوبانتي ايچينتو ايچيري فاليويبل كيچو كاني كيفا مكونو غو مونتو اوملالا نيچيغندا مكونو مكونو غو اومو نيچيغندا مكونو غو مونتو اوملالا من غير عقد نغاتي والي وونداغانو اماكولو سيبيا تونزي Botu limbia tunzi kuweza kino bachino aha sibya tunzi nti kubya tunzi byeta agisake ndagano nti nguguze moto kanze Sulaimani nguzeza Muhammad motoka esente bwezi ti nidda bino sibya ndagano lwachi sibya ndagano kubango eyabira alika Allah subhanahu wa ta'ala ebyo naye bimaladda yeye salawo kunagama nti mali inakugenda mubano baina kujifuna bwebati Mm, chovola tiweta ganda gano nolo chivaga nji intikalu shei min ghairi akdin ngate wali uo ndagano wala mayajiri majira la akdi wadeche chefa na njiri zako nenda gano wayutulaku bimaana era chichi ingira mumu makuru agagama nti wa almawruth echi sikirwa ebi sikirwa amakuru ebintu omuntu byako zechi byabale si ebi sikirwa abantu wa huwa almalu au shay almuntaqilu an almayiti liwarathatihi min ba'dihi binasabin au sababin ngabi ebyobugagga ebiva mu mikono joyo afudde nejigende eri abantu be abekikache oba abayinza okuyingirawo olw'ensonga tujja kutuukayo waliwo abantu abakusikira nga bakikacho ni wapa wabantu tuja bamanya ngatutuseyo ni wapa wabantu abakusikira nga waliwe nsonga lwaki bakola ki ngatakuyina ako kakwate nenga just nsonga si musayi si kakwate ka musayi naam nga waliwe nsonga ebaleso okubanga bakola ki nga bakusikira naam chava gamba wa asluhu mawruthun era agameti ma'khudhun min al-baqa ebyo bibaka bana bitwaliwo bintu ebisigalira kibaita ebisigalira wa huwa al-mawruth al-haqq al-mawruth biye bintu bantu byakola ki wal mustahiqu lil-mal bil-irith yusamma warithan omuntu ateekeddwa okufuna ebyobugagga byongo ofudde nabigabanako gubaita omusika gwe tuyita omuki omusika njagala kati abantu bakitegeera omuntu ateekwa okugabana ku byobugagga byongo ofudde gubaita omusika kitegeeza ki nti buli mwana yenna gw'oba ozadde katandikire ku kyabaana kuba kubamu kubasika nga bwetunatuka obanyonyola nja baba nyonyola naye ka first priority abaana b'ozadde bwe baba nga bebalimubamu kubateekeddwa okufuna ku byobugagga byo biri kitegeeza nti babaliwa nti baki basika buli mwana aba musikaawo kakati awo kiba kijjamu kiba kijjamu kubafe tubadde tumina entegeera yaffe naam atugamba gundi ye musika wa wali gundi ye musika wa wano gundi ye musika wa wano iranga emmaali eba evudde mikono gy'omuzadde mikono gy'omufu yonna bagisa mikono gy'ono yamanyi tasurifu ya yagabirako banne wenkuwadde kapiki wenkuwadde akamotoka nze nzikaliza ayina ennyumba eno yange kati emmaali ya musika bagigabira musika kiba kitegeeza ti kibujjo tukikola mu butamanya nga tuzzeeko mbaleka katono bwe tuvudde tunyonyole ne tugamba mu busika muno mulimu ebintu eby'enjawulo ekisookera ddala okumanya emigabo abasika gye balina okufuna okumanya ensonga lwaki balina okubifuna ontegedde bulungi n'okumanya baani abateekwa kakati gwe agenda okugaba ayeepaatiiseko nti kale gwe musika osinzidde ku ki ku ebyo ebisatu osinzidde ku ki tusigala tukyebuuze naye wetwagala okyebuuze gwagigaba oyitawa mu mukwesisi mu byonna byonna byetwogerako ogwawa
awunno wensabira walu hadithi mpamvu naam na ye kanji some abantu bagitegere mm. Hadithi ye gamba mu kitundu chayo nabi sallallahu alaihi wasallam agamugye fi muakhirihi mu nkomere yonge gendo kugwayo akati warajulun qada lin nasi ala jahalin fa huwa fi nnari njidam eyo kote walu ebigambe bisoka wagulu hadithi nena byaga warajulun qada lin nasi ala jahalin fahuwa finna umsaji ya alamu leili ya abantu nenga biya alamu lako tabina kumanya agela fundi kila shi omoliro gwe wako ingila mchi aono wensasi ya muna angeba nafi beba itaba kulubibika kubatu hmm. Bako zesanyo ne mafamili agaba silamu abakundi ivu olina ganti haa mkulu wechika ya gendo tuga vida wesekende njaga loteke bibuzo bisatu kumeza na mukuru we chikoyo agenda kugabira mu kuriteli ya chi mungeri chi agenda kuita kumuteka cho kugabira byobusika 2 agenda kuwa byenkana chi 3 akakasiza cyanto olimo kubachi kubasika kubasika abafa ebigobererwa ngabe tuzize tubyogera waluwo byagobedde byagoberedde abimanyi abimanyi kati bashitegeza na ti kati mulimo ebikase ebina abakuru ebikanga bashehe na kati awo tugambe nti bo besimi abo bibayingidde mu abo tebali mubali mu hadithi oh, bajjemu warajulun qada linnasi ala jahlin kibashigeze ono ya ali ala ilmi ala ilmi barakallahu fiki oli abayingidde fima ala ilm mafhum al mukhalafa mafhum muwafaqa omuntu aba asobola kubanga ate yazenga ino kumayi wadai nibi ebya bakulu bechika naye nga agoberedde sharia kye kola ki enna mulentu fala ba'sa bidhalika sekeza tusindika abantu tibaddeyo basoma obusika bw'obusiraamu mu butuufu bwabwo bali okeba yimirirewo okugabanya eki bobanga oli mukulu waki kango oli musiraamu nga wandiyagadde okubeera nti ogabanya emmale kubanga obwo buyinza obusika bwa buganda bwe buva bawa naye ate obusika obwo obusiraamu nabwo temwerabira nti enateno ddiini erina amateeka agava eri Allah subhanahu wataala weyabaye tuyina kukulembeza mateeka gaani ga Allah subhanahu wataala ulegetuzeeka nagafa ag'oku nsi mpulidde bulungi akati awo abantu njagala beetegerezeewo nnyo nga tumalayo bine nga tumalayo taarifu kino twetolodde nnyo ku taarifu y'obusika definition z'obusika agambye walmiraathu agambye nti walmiraathu kye bayita obusika istilahan wali tubadde mu lugha mu lulimi olw'amateeka ag'obusika okusinziira ng'abasajja banna ilma alfaraibu bakiarafa bwe bakitunyonnyola batugamba nti huwa haqqun agamenti huwa ilmun biqawaidin fiqhiyya wa hisabiyya yeyirimu eyo oba kuyikumanya okwo okutulaga oba okutulaga amakulu okutulaga obukenkufu bw'okubala oba bwe bukenkufu obw'okubala ntegede bulungi yurafu biha almustahiquna lilirith obukutumanyisa baani abateekwa okuba abasika wama yastahiquhu kullu minhum nabuli omu kyateekwa okufuna wa asbabi istihqaqihim nansonga lwaki bateekeddwa okukifuna wa shurutihi n'obulombolombo obugoberera nga bwe tujja obusoma maaso wa mawaniihi n'ebiyinza okubagoba okimanyi nti wadde oli mwana wange olina ebisobola okugoba n'otaba omu kubafuna ebyobugagga byange okimanyi nti wadde oli taata wange okimanyi nti waliwo ebisobola okugoba n'otafuna ku byabugagga byange wadde gwonzaala ebyo byonna abagaba babimanyi kyetwebuuza tuve ku bagaba ebyo byonna byonna tulaba abimanyigobeera obadde obimanyi kiba kitegeeza nti gundi gye tuliko omulaba gwe tuliko guli sensitive era ke kadde akatuufu ak'okuba nti tugutunuulira kubanga tubadde ne dimandi nnene mu busiraamu mazala enimu endala zonna tuzisoma naye olwo sheikh omu yasindikidde message infact wadde tuli wano nga tuli ku musomo nkinabikaawo agamba wetuba mizikiti wetubayo ne durusu zino bbiri zino zuba zidduka abasiraamu na simanyi gwekwata darusu darusu yeswala darusu yokusiiba darusu y'obufumbo ezo bazijjumbira bazisoma darusu ya bino ebintu byonna ebiryoko ebyo byetwala nti biryoko ebya bulijjo kati ebintu ate ebiri ahaka okuba ebya bulijjo ne tubidduka ebino bibiri ntubyesamba bwe gweteeka darasa ya Qur'ani mu nzikiti
baduke oja sigaza abasomabo cheka tuli mu lockdown tetuja sinka gana okujja ka abatono na ine ku WhatsApp tusake mikutu ejisomesa ku Quran oja kuba amne ba student basatu basigade nga balaba bulabi kada huwa kati yao kubiri yeno elimu je tuliko mutandika bajja ko gamba tubitegera yes mutandiko nzo butabitegera na yewo bela mu class from the beginning mojo goberera olaba ne bakunyonyola kino kiri bwe kino olabira dalanga ojo otambola mpola mpola mathalan tosola kubukira Qur'ani makati nti osome ero inakutandikira mu yasaru na noja mpola mpola noigenja tula tajuli nate na nosoma nuli ngane byosoma bikunyumira nuli kuingira Qur'ani kati kyo kolabira ko twa tusoma ili mugeno kugundi kino lyo sigenda chikulimba naam era sija kino babaganda ye ili mu yasinga ngo kunsumbwa na yewe natula nga nensoma naam ne babi mpitira mu baganda bange batwasumanga na wabaderu ba sheika goro bani ba sheika kuswayi atinga akunyonyene kitu nakizza mu live examples nakira kusowani tabyangu nyu kati so eno yili mtu etaga tujimanyi fenga abasiramu bawo gina kweta agentale uzonna zonna ogina kwesanga etozo ndizo tuina mu families zaffe zigenda kugwawo takuno munkato yana zonaziva kuwabo tamanya ko bino kati mulimu abantu omu kubo tugeze ya asomya kudi na batuza na magaba nnange emali ya abantu baffe bweti ne bweti tuchigabanye amatunga bako atetakalira oli tudde teriko development yonna ku myaka ne maadhalika abana ababe bavu bobe nyini bavu nachi tetugama anti balitunde naye mugabanye ebintu by'obusiramu ebino gabanyizibwa abantu babirenga abantafaa nabyo negasera byo balime kufa baleke migabo jabwe yahi kubanga obabuliyaza amanye era yenna bushina atukako nga walemera haki y'abantu nga gwalemedde ko bagenda kuvunanyizibwa ya umanika gwagenda kuvunanyizibwa ku yomunka ya bene bidirira ate kyo kubiri sheikh kino kanka isewo naam waliwo omuntu ngale sala aminga ne migabo ngala mibulunja alhamdulillah naam ha ne wakubadenga wabambo busobiso byobutonotono naye omuntu alami na alambi kanti bannange nze gundi owegundi bewe gabyange byebina bana bange byebano bana bange buli omafu nango omugabo gokusinziranga sharia webange mukoze eki webe mugabidde abane bagamba apana atenga kirabika nnyo nze byebite tubikirize bya sharia fe twagala bya kyenkanyi obo mazo okuva mu busiramu completely macho botekeza kade mwako omuntu singa omuntu agambye kyanaga nti bannange emaali yange egabanyizibwanga mu busiraamu nga sharia bweragira era abaana bange mwenna buli omu afunanga omugabo gwe nga sharia bwebangiemu gabidde abaana ne bava ne bagamba nti apaana kintu kyebika nnyo kubanga sairi abaana abawala n'abaana abalinzi abamu abaluvu mu by'obugagga novayo n'ogamba nti aa nze tetubikkiriza fe tetwagala bya sharia ekyo nkirabyeko mumaka mangi fe tetwagala bya sharia fe twagalanga twagala bya kyenkanyi wati tugende mu kooti owulidde oba omaze okuva mu busiraamu kiddamu obusiraamu oba obuvuddemu toyawukana na muntu agambye nti mbutuufu Allah tali feya atugabira bubi ekyo kitegeeza amakulu mangi Allah si mwenkanya obanga kyotegeeza amateeka gano gonna nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallama ntagamba nti omuntu yena yenna alimbise etteeka lyonna mu Qur'an ekintu kyonna kyonna aba amaze okukafuwala faqad kafara obusiraamu bwonna aba buvuddemu completely kiyinza okulabikanga ekyangu obanga ekiwawufu naye ekigambo kizito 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 ddala bakigeza nti abantu bangi bavudde mu busiraamu nga tebamanyi omulala yagamba nti aba mwagala kyenkanyi oba mwagala sharia subhana malik ugamba ani agamba nti sharia yo teye hada huwa completely oba ogambye nti ebya sharia tebi si byenkamu nkamu kibakigeza tukyalina omulimu munene omulimu munene nnyo nnyo okusomesa abantu nnyo kubanga amazima gali nti situjja gamba nti oba kyo bakyo twali tetunnasomako akati ninyo ketulinako ebintu tuba tubira mu ngeri ya kifuula nnenge naye otuula waliwo twali mu class Dr. Abdul Hafiz n'atusomesa nasooka nensiikira nga libyansomesiza nga ndaba sibitegeera naye nga kyayogedde kiikyo nali nkiraba nze kyesulise bwekiti na subhanallah waliwo yagamba ku kigambo n'agamba nti singa abantu baali bamanyi
nti Qur'an singa abakyala bali bamanyi nti Qur'an yabafe balinga nnyo maadhalika yabasinga n'okufuna mu bandi badete bali badeje kuwatako nnyo Sheka tugenda kutunula kuchibaita jahiliya insha Allah bandi badete ba complaining bali badete ba complaining singa bamanyi obusiramu je bwabajja okubasa kumwanjo abakyala bali badete bako atenga bimbabai nako ne evidence ne wane wafe byali bi happenings eyo ko mu Uganda byakubati bigenze bikola ki buli okumanya rugenze kusasa sana nibigenda nga bikendera naam so tumalewa nga tugamba nagamba nti kibaita tarika njaga na kinyonyoro omuntu ebintu omuntu byakoze eki byalese agambye nti huwa ilmun agambye nti huwa haqqun qabilu litajazzu kye kintu eki kikirizwa ekikirizo kutemwa atemwamu kye kintu kisobola kutemwa atemwamu netugabira ko portion bweliba ttaka kyalese yika kyabundi mweko bweti decimals waste kye kibagamba haqqu qabilu litajazzu ekintu ekikirizo ekikirizo kubira nga chikola ki kigabanyizibwa ontegede bulungi atinga thabata ili mustahak ngati chigenda eyoyo ali eyekakasibwa kubanta ino chikola ki okufuna baada mauti man kana lahu dhalika olufanya malwa kufa koya abadde na nyine cho ntegera bulungi nagamanti li qarabatin bainahuma olwo luganda otechoseza olwo luganda olubawo wakati wawe au zaujiya oba obufumbo au ilwala obo okununulwa oba ennunuzi ontegede bulungi ekigeze ensonga satu azituwadde ekintu kyetugabanya tukigabanyanga tusinzira ku nsongezi ensonga esooka alqaraba au ennasab omuntu gwogenda okusikira otekeddwa okubanga omwinako olwo oluganda okimanyi nti waliwo abajja okusikira nga sibamusaayigwo najjo ne bamuleeta okusikira naye nga siwaaki kinono kiyingiramu ne bano abaleeta abaana nga bajja yeepaatiika ku muntu nti ono yazaala aba however abantu tutegeddwa okubeera natahazzara era tujja kutuukira twegendereze nnyo kubanga okusiba abaana era kitegeezo oyinza okuba wayitayo ontegedde bulungi abantu ooli abazunga ku DNA bazunga ku ki lwaki beewala abantu kuyingiza mu famire batali ba famire zaabwe abantu kutwala bintu byabwe obusiraamu bwakitunuulira ateekeddwa okusikira ateekeddwa okubanga wakikaakyo ekyo ne bannaffe bakikkiriza batali basiraamu era bakigoberera ensonga lwaki obadde olabanga ebintu byakafeero nga bikola ki biri awo ku midiya nti ababalesi si bandabi nti ate nebisigadde nga babadde obiwulira lwaki balwanirira nasabu balwanirira lulyo balwanirira kika bagoberera musaayi emmaali egende mu ki ekyo obusiraamu bwakigoberera ekyokubiri azaujiya obadde okimanyi kinono kiraga omulamu omukulu nti bannanga omuntu obufumbo temukitwala nti kintu kyakuzanyi azaujiya omuntu the moment bimujaradi l akdi kasitamu woowagana bwe bati endagaano neeruma ey'obufumbo wabeera wazzewo alaaka ennene esookera ddala okubeera nti mufuuse ekintu kimu ontegedde mu mbeera zonna ekyokubiri mubeera mufuuse abasikiragana omwami asikira mukyala we omukyala asikira omwami we ku byobugagga ontegedde bulungi era omukyala bwafa omwami alina omugabo mu maali ya mukyala we omwami bwafa omukyala alina omugabo mu maali y'omwami we nkankuzeeyo ku katono ku tivi oko kuzze kulakibirako ebintu bingi nnyo abantu ne babayo famiry maadhalika nga ez'obusiraamu nazo mweziri maama ne taata basezaala bagobaganya muwala waabwe olwokuba mutabani waabwe yafa naleka ebyobugagga ne bagobaganya mukyala we nti agende afumbirwe bamugjako abanbava mu bintu byaffe bibyani yabikuwa ate ng'abamugoba tebalinaamu na mugaba abamu kwaliko basista babo omugenzi kwaliko sister and brothers abekikaga bwe bamanyi kuba omuntu bwafa obusiraamu bwawa priority embuzza eri omusaayi gwe eri ekika kye okubanga kyekirina okumusikira naye era mu kika tugendera step by step tuprioritizinga waliwo abasooka abadda omitendera nga Allah bwe yajja agisengeka si buli omu nti muyolerera ekika kyonna kyonna kigenda kusikira muntu omu nedda bano bwe babaawo waliwo abatajja bano bwe babaawo nga bwe tunaalaba gye tulaga n'olwekyo abantu bateekeddwa okuba abegendeza nti mu bintu Allah bye yalaalika yagamba ekika ky'omuntu ekika kyetegeeza we musaayi gwe omusaayi gw'omuntu guteekeddwa okubanga bwe gumu kugufuna ebiki ebyobugagga bye ekyokubiri ateekeddwa okubanga omuntu ayinza okufuna ku byobugagga byo bisababu olw'ensonga gwoyo gubawawasa
ensonga ere so kubanga afuna kubyobugaga byo lwa bufumbo ekirala alwala kino kyaliwo ne wakubadenga te kyaliwo ne yamateka ga kyaliwo kuba kinzo okuddawo kibaita okununula ne kutya obununuzi butya edda waliwo obuddu omuntu yabera ngo omuddu mateka ga fugo omuddu muslimu omuddu tayina tayina property kastaba ku owning if you are a property already oli kyabugaga kya muntu esegeza go toyina property kuba whatever you own is for your master bulicho nacho obolina kiba kya mukamaawo tupatege akoka kyalinga onete kichaliwo kyalinga onete kichaliwo naye nga tomanya kisobola okudda okuba mateka gakyaliko gakya kola ki gakyali so muzimu kunsongezi funiso omuntu omuntu yatasanga omuntu namujja mu buddu yabalibwanga ngo woluganda lwe ya mununula okumutasa obuddu gochimanyi oluganda luse kulo kununula okuva mu buddu oluganda chintu party ndala naye obuddu buno okununula omuddu kwageragiranyizibwa n'oluganda teri asobola kuno gongo chingo omuntu okujja mu komera nakujjala nti bana ha anzije yo simumanyi nako naye ne baganda bange tebasobodde kununula ontegera bulungi so ndima kigerageranya n'oluganda nti omuntu anonudde omuntu okumujja mu busika tekyalinga kyangu omuntu yalinga wa bbeeyi ng'omuntu okwata ssente ezo nga Bilali ibuni Rabahi bwe yanunula Abubakari n'amugula bwanana kubanga Umayya ibuni Khalafi bwe yamanya nti Abubakari yayagala okugula gundi Bilali ibuni Rabahi nayongeza bbeeyi n'akubisaamu emirundi esatu mu maali amulemese naye Abubakari n'agamba nti yali mukaga nakwata essente n'agula Bilali ibuni Rabahi n'amuta so kyebaita wala kwe kununula okwo kwe yamunula obusiraamu mu kwebaza ono omulimu gwakoze bwamuwaako portion ku byobugagga byono gwanonodde nga bw'aba afudde asobola okumusikira ku biba bisigalidde that means nti singa emmaali ebawa eri abantu abagenda okusikira ebyobugagga byo mu byoluganda lw'oyo yaliko omuddu bweba nga tebagenda kumalawo byabugagga ebyo nga tebiggwawo ebyo bisigadde biweebwa oyo yaliko omukamaawe oba eyamununula ntegedde kyekimera ne mukamaawo asobola okukuta n'akujja munagamba nti nkutadde enkwejjereza era sigala kitambula wiki ekimu ombeere fanako bwetyo nga tuvuddeyo eyo katumalirize taarifa tugamba nti wasummiyat lfaraidu biilmi lmirath faraidu ntula lwaki bagiyita faraidu nsonga mulimu emigabo nga bwetwagirabyo kati batugamba lwaki amannya gano abiri gakozesebwa gayatikirira nnyo faraidu mirath lwaki emigabo ate giyitibwa obusika kyetwagala okumanya batugamba liannaha tabhafu fi lmirathi wal irfi olwensonga tabhafu fi lmirathi wal irfi olwensonga nti emigabo ginoonyezebwa mu ebyo ebirekeddwa omufu ontegede bulungi negiryoka gifuuka emiki emigabo agambirwa tubayinu lkawaidu alfiqhiyatu walhisabiya allati turafu biha almustahiqu min alwaratha nekikyakoma okwo nekitwongera okubeera nga kitumanyisa amateeka n'okumanya obukenkufu obukwataganya n'ebibalo ebyo bitumanyisa okumanya ani ateekeddwa okufuna naki kyateekeddwa okuba ng'afuna washurutu liistihiqaqihi mu asbaabihi netumanya obulombolombo n'ensonga ezibasembesa wa mawanii n'ebibagoba oba ebibagaana yastahaqu kullu warithin ebisobola okukakasa oba okugyamu omuntu ila akhiri dhalika min al umuri almutaalliqu bi irithi wa tawrith n'ensonga endala zetuyinza okugoberera era ezetagisa okubeera ngakolaki nga tuzimanya kwekikwatagala kuki mu bufunze ekyo kibadde ala nahwi ulamai ilmi lfaraid okusinziira kubamanyi eyaki eyebyobusika adila tujjaze laba mu maaso kuba zeetaaga okunnyonnyola naye njagala omuntu engeri yetuli mu kunnyonnyola njagala nkuwa ekifaananyi kyebayita obusika kyeki oluvannyuma lw'okumanya obusika buno nga bwe tuze tubunnyonnyola okusinzira abamanyi bwe bazze babunnyonnyola twagala tutunuulire abaffe bw'ogenda okwetegereza obusika buno ne buno bwe tugamba obuliwo kubanga waliwo ensonga eri gy'oyogedde n'ogamba nti oli yagamba nze musika nze nina obbagabira ebyo tubyawulira wa ku bino kati nno tugaziye n'akadde kennyini keeko kennyini ketulimu kiba kitegeeza nti weba introduction twakatambulako layini eki twakatambulako layini emu ekitwadde twagala tutambule mpola mpola step by step bongere okutegeerera ddala baganda baffe bategeere obusika gye buvudde bwe bulwa ebibugibwamu baani byonna bina insha allahu subhanahu wataala kati njagala omuntu ategeereze nemmanga mubufunze omuntu waliwo kibayita jahiriya period
abasoma izinamba kima period of ignorance ekitabu kisere ekyobutamanya ebibaluwa ebyaliwo awaliwo obusiko obwaliwo gyebaita period of ignorance kitwali ebiseera nga nabitannakola ki tannatumwa ekitegeeza nti eyaliwo yaliwo naye nga tannatumwa yaliwo nga tannatumwa waliwo enkola eyali ekozesebwa eyali egobererwa mu mbeera y'obuki y'obusika bw'ova eyo waliwo kye bayita obusika olwaliro obuliwo nja kuwekezaako ng'obwa Buganda ne kingdoms endala ontegedde bulungi abamu ku bagobera obusika obuliwo olwaliro tumidda min jahiliya babujja mu buli obwaki obwemabega ontegedde bulungi olwaliro yakugamba nti nze musika yasinzira ku busika bwa Buganda bwebwogerako ne wabawo ne bwebayita obusika obw'obusiraamu olwaliro bwe tutambula nga kyekinyusi kyaffe kiba kitegeeza ezo types zetugenda okutambula naye kiba kitegeeza nti biidhinila tugenda zisindika ku lwokuna oluddako bwe tujja okutandika okubanga tuzinyonyola okubanga tuzinyonyola naye tuzirabye nti waliwo obusika obwajahiliya waliwo obusika obutambulirako kati bwe tujagamba nti obwaffe obuliwo kati mumbeereza bulijjo neyebusika obw'eddiini busiraamu naye nga gwe atulaba eyo n'atuwuliriza twagala nnyo otegeere obusika bw'eddiini busiraamu bwe buliwa kubanga udukhulu fi silmi kafatan obusiraamu tulina obuyingira tubukoleki tubugweremu twawule obusiraamu ku biki ekirala kyenjagala okutegeeza omwana aliye yatuwuliriza abamulowooza nti amateeka tugeewola sigaakwewola olwaliro waliwo eddiini gye bayita busamize olwaliro waliwo eddiini gye bayita n'abasigadde bakatholiki balokole baki banaswala n'abasigadde naye tulina eddiini gye bayita buki muleme kwewola mateeka malala kugayingiza mu buki mugoberere obusiraamu bwammwe mu butegeere mashaallah نعم شيخ تجينا كوبانا تكومانو بإذن الله سبحانه وتعالى نعم ونكو رجا ورول ونكو نو رجا إن شاء الله تجينا كوبانا غوبر الواقنا أبايا تازو كوبانا ييونجيرو كومانيا كوزيمو كوزيريمو إذا تولى ميرو ويشتوى محمد صلى الله عليه وسلم نعم إلانغا يزوغي لكي بيغام بيبي كولونغا شيخ والي تتانغا زاكو بيغام بيبيو zezino yero tujita unveiling tujeko akabubi waje tubikudde waje tubanjuliridde yitwa ilmu alfaraid ilmu ekwatagana ku bintu ebyobusika ate nga tulina okubanga fenna tujimanya kuba fenna tugenda kufa naye n'oba ofudde nga oli muvubuka bakusikira ekyo naye kimanye biidhinillahi subhanahu wataala inshaallah tujaba tutandikirawo omulundi oguddako nga tulaba types za ebyobusika إن شاء الله سبحانه وتعالى نعم شيخي تلابين أبو جوليزي إن شاء الله جاب تروني أبو جوليزي نعم مرفاني ولو تايب سيزو نتفازو كوبا توتش نيش فاناني نعم نتخولي تملاتي أبو جوليزي وكوفام السنة زمبكة صلى الله عليه وسلم وكوفام القرآن يكتيوا نعم نوكوفام كوي غتا كوابا ماني نعم ونتوافني كيريا فيو Nelive examples tujaze. Nelive examples nazo tuzirete. Inshallah. So nsemba ya manya nze mu Maru Sulaimani Kasule. Naam. Na bategeleza anti nkolera mu association manyike dwanga Jamiiyatu Istisharatu Islamiyya lil Mirathi fi Uganda. Naam. Yite Association for Islamic Inheritance Consultancy in Uganda. Kibine chichava yo kubanga chibakola chi? Chibalungamya mu nsonga zino. Sobola kugoberera emisomo gino tujiteekako ku Facebook jibako. Naam. Ojagenda ne ku page tuina Islamic Inheritance page weri. Ogenda bugenzi ku Facebook no some Islamic inheritance obo inzokobira omukutu gwaffe ogwa YouTube ogwitibwa Al Hadiya capital A eri A capital A Aero H A D I Y A H ojja kuba otuuka yo bulungi emisomo ojja kubanga ogisangayo tusinkana olunaku olujja inshaallah inshaallah subhanahu wa ta'ala mwebale nnyo okubanga mutugobera tusaba Allah subhanahu wa ta'ala mukumaliriza abelenga tugaziza tusaba Allah wetiwa tutere mali ya fea tere baraka tuwangwize byonna byonna bye tutambuliramu atuwangwize embeera ze tutambuliramu ne ze tuwangaliramu abaana baffe abatufulirenga balungi bazadde baffe abalwadde Allah abelenga abawonya abatufaka abelenga abagaziza kaburi za abayingize jana naffe abakyaliwo atongere okumanya atongere okutegeera n'okwagala eddiini ye busiraamu leero tubatutuusa okubanga tumusisinkana Allah subhanahu wataala atujule nga tuli mbakkiriza abasiraamu abagenda oyingira ejjana ye insha Allah subhanahu wataala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله واسق حياتي قرآن رحمن يا رحمن ساعدني